Mukama yeebazibwe, bantu ba Katonda abalungi. Mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, era ne nebaza Mukama waffe olw'otuwa omwoyo omutukuvu otukulembera, era ne mwebaza olw'abo bonna ababeerawo ne tugabana ebigambo bino ne tufuna emmere y'omwoyo, era abo bonna abakkiriza ekigambo ne bakiteeka mu mutima gwabwe era ne bakitambulirako. Ekigambo kino tekikuyita kujja eri musumba oba omusajja wa Katonda yenna ow'omubiri, wabula ekigambo kikubuulira Kristo. Kikubuulira Kristo agenda kukola atya mu ffe, kubanga ekyo kye kikulu. Era oyo ebigambo bino nga byateekebwateekebwa nti bibye, ajja kumanya munda mu ye nti ebigambo bino bibye. Bantu ba Katonda balungi, tujjukire nti Mukama waffe Yesu Kristo ayina ebintu bingi bye yayogera n'ebintu bingi bye yakola, naye nga byonna makulu gaakwekebwa, kubanga ebyama byakwekebwa omulabe era ne bikwekebwa abagezi b'ensi eno, bakabona, abawandiisi bangi nnyo, abasomesa b'amateeka bangi nnyo tebaategeera Kristo, bangi nnyo tebaabikkulirwa. Newankubadde baasomanga, baddangamu ne basoma, naye tebaatuukira ddala ku kutegeera amazima. Olwaleero tugenda kwogerako ku kusinza okw'ensi eno, obulimba obuli mu nsi, obuyitirivu. Kuba tujjukire, tulaba mu byawandiikibwa mu Bakolinso ekyokubiri 4, Bakolinso ekyokubiri, tulaba nga boogera, Abakolinso ekyokubiri 4:2, tulabaawo nga batulaga katonda w'ensi eno, the god of this world, gwe bagoberera oyo omulimba, gwe bayita katonda w'ensi, abuzaabuzizza abayitirivu ne basuubira nti basinza Katonda, naye nga mazima tebasinza Katonda. Kubanga omulabe Sitaani akoze kinene nnyo okuwamba ekkanisa. Omulabe Sitaani akoze kinene nnyo, kubanga ye Sitaani ky'akola, walaba nti ab'ensi balina ebidongo, bagenda mu ndongo, bakola ki ebyokujaguza ebyo. Kati Sitaani ebyo byennyini ayagala abireete munda mu kkanisa, abantu babinyumirwe, babeere eno, naye nga nayo abawambye, kwegamba ensi ebe ng'ewambye ekkanisa. Ebidongo nga bwe bikuba eby'ensi, n'eno mu kkanisa bibeere ng'abantu tebali ku makulu ga bigambo ebyogerwa mu luyimba, naye nga babuukabuuka lwa bidongo bye bawulira ebikuba ng'eby'ensi. Kubanga ne bangi abakuba ebidongo bangi mu makanisa, abamu tebaba balokole, naye babaleeta lwa bukugu bwe bayina mu kkuba ebivuga. Kati ye Sitaani n'abakozesa okubeera nti bo bakuba kibawulira mu mutima gwabwe, kibawuliramu emirembe, ate kibasuubira nti bo kye kijja obbatunda bo nga bo abakubi b'ebivuga. Kubanga bo bamanyi nti guno mulimu, bangi abakubi b'ebivuga bamanyi nti guno mulimu gwe baasomerera era gwe bafunye gwe bakola, bo nga n'ebyokusinza bangi tebabiriiko, wabula bamanyi nti bo bakubi ba bivuga era nga bakubira eno mu gospel. Y'ensonga lwaki abakubi b'ebivuga bangi osobola okusanga nga yawummula amatu, yasiba enviiri, asobola okusala enviiri emisono gyonna gyonna gy'amanyi. Abakubi b'ebivuga abalala bamanyi ab'ensi nga bwe beeyisa, naye ne yeeyisa bw'ati. Oyo Sitaani y'aba awamba ensi. Oyo Sitaani y'aba awamba ensi, bantu ba Katonda abalungi. Era ebyo byonna byonna tulina okubyegendereza. Tulina okubyegendereza kubanga ensi nga bwe yeeyisa ne mu kkanisa, ekkanisa y'ensi bwe yeeyisa. Ebikolebwa mu nsi nga Pawulo nga tulaba nga mu Bagalaatiya 4:10 ng'ayogera, bakuza ennaku, ebiseera, emyaka, ng'ategeeza ebyo ensi byekuza, n'owulira nti bakuza mwezi gwa Lenti,
n'owulira eddiini emu nga bagenda kusiiba neno ne balangira okusiiba nabo basiibire kumu, n'owulira abensi bakuza ennaku birthday, Black Friday nyingi nnyo, Christmas, ennaku nyingi nnyo birthday n'ebirala, Women's Day, ng'ensi bw'ebikuza. Abensi baba bagenda okulima ebijja, n'ab'ekkanisa ne beekuŋŋaanya ne bagenda gye baziika pasita waabwe, nabo ne bakutandika okukola obulombolombo bw'ensi obw'okusinza abafu, ne batandika okukola ennaku ezo, ne wabeerawo ennaku ez'okujjukira pasita eyafa, baziyita oba memorial w'ebityo. Naye ng'okwo kwonna kusinza abafu, kati ensi neebanga eri mu kuwamba ekkanisa. Era Pawulo ayogera mu Bagalatiya 4 olw'e11 naddala olw'e11 Pawulo ayogera n'agamba nti singa basigala mu ebyo aba yatawaanira bwereere, amaanyi ge ag'okubabuulira gaba gagendera bwereere. Bantu ba Katonda abalungi, tugaba n'ebintu bino, gwe ayagala okugenda mu ggulu, gwe ayagala okunoonya Katonda mwoyo ne mazima, bino ebintu olina okubimanya. Olina okubimanya. Ensi weeba egaba kweraga, ensi weeba egaba eraga kukola mannya. Mu nsi bwe batuuka okuba nga balina kye basonda, abantu we bakolera amannya, ne bagamba ono yawaddeyo bwekiti, ne bagamba kati gundi yawaddeyo ambulensi. Kati mu nsi bwe batuuka mu kuwaayo we bakolera amannya, n'owulira ku mukolo gundi yawaddeyo ente bwe ziti. Kati ne bamanya nti oli awaddeyo ente emu teyenkanankana ddaala n'oli yawaddeyo ente 10, oli awaddeyo ente 10 balaba nga wa waggulu. Kati neeno mu Kanisa Mukama waffe Yesu Kristo atugamba Matayo 6 okuva ku lusooka paka ku lwokuna, Mukama waffe Yesu Kristo atubuulira nti oba waayo mu kyama, leka n'omukono gwo bw'oba oweesezza omukono, oba oweesezza omukono ogwa ddyo, leka ogwa kkono guleme kutegeera. Matayo 6 kuva ku lusooka paka ku lwokuna. Kati eno mu Kanisa bo tebakulembeza ekyo Yesu kye yayogera eky'okuwaayo mu kasirise, wabula bo baagala owandiike ku bbaasa ssente z'owaddeyo n'essimu yo, nga buli anaakuŋŋaanya ebbaasa ategeere nti gundi yawaayo bwe ziti. Kubanga ekkanisa yo eri mu bizinensi, bo bakozi ba nsimbi. Bantu ba Katonda abalungi, gwe ayagala okusinza Katonda mwoyo ne mazima, ebyo tobyenyigiramu, tobeera kitundu ku byo. Tobeera kitundu ku byo. Ebyo bya nsi, ebyo bya nsi, si bya Katonda. Iffe tulina kutunuulira ekyo Katonda ky'ayagala, ffe ebyo tulina okutunuulira, kubanga ensi eyagala obeere n'enkolagana n'obuweereza si na Kristo. Obuweereza bwo bwagala obe na nkolagana naggwe, bamanye ggwe naawe ng'omanyi bo. Era bwe balaba tokyajja ne bamanya ggwe ogudde, kubanga tebamanyi ku nkolagana yo ggwe nga ggwe ne Kristo tebagimanyiiko. Bo batunuulira nkolagana yo na buweereza. Ne Kristo ayagala obe n'enkolagana eyiyo ggwe naye. Era Abafalisaayo bawakanyanga nnyo Mukama waffe Yesu Kristo, nga bo balina enteekateeka zaabwe ez'ensi ze baagala okusinza, ez'omubiri, ez'okusanyusa omubiri, ebyokulaga omubiri, nga balaba Yesu talina magandula g'abakabona, kwegamba nga balaba Yesu tali mu bitiibwa byabwe bye baagala. Kati ne bafubanga nnyo muwakanya, ate nga bakimanyi nti ddala Katonda yamuweereza, naye nga baagala okusanyusa omubiri, baagala okukola ebyo bo ebibanyumira bo nga bo, bakabona bo ebibanyumira, nga tebafa ku nkolagana ya muntu omu ne Katonda, kubanga bo baatunuuliranga ebizimbe ebizimbiddwa emikono gy'abantu, ne balaba yeekaalu nga bwe baazitonaatona obulungi, nga bo be batunuulira. N'olwaleero bangi bali ku pulogulaamu za church, bali ku nteekateeka za buweereza, babuulira musajja wa Katonda ow'amaanyi, si Kristo. Bantu ba Katonda abalungi, ekiseera wasigadde kitono. Gwe awulira ebigambo bino, nywerera ku nkolagana yo ggwe ne Kristo. Agenda kwogera naawe mu mutima gwo, otegeere Omwoyo Mutukuvu aŋŋamba kino.
era mu byonna byonna ne baba balina bye bakugamba okukola weebuuze Kristo yabikola. Kristo teyabikola era ye teyabikulembeza. Era wekyatuuka ku kyokusinza kubanga abantu baali balina ensinza gye baali bamanyi. Yesu Kristo bwe yali ku luzzi n'omukyala, kwolwo Yesu Kristo yaddamu ebibuuzo byonna ebikwatagana n'okusinza kyaki mu makanisa ago ge bazimba n'engalo. N'annyonnyola naga Katonda mwoyo era bamusinza mwoyo ne mu mazima. Tatuula mu bizimbe ebizimbiddwa n'emikono, atuula munda mu ggwe kuba munda mu ggwe mwe muli omwoyo. Bwe tulaba mu Yokaana 4:2-24, omukyala n'agamba Mukama waffe Yesu Kristo n'amugamba, bakitaffe baasinzanga ku lusozi luno, ate ggwe ogamba mu Yerusaalemi ye wasanze okusinzibwa? Kubanga Yesu Kristo wano yali ategeeza Yerusaalemi ey'omwoyo, kubanga Yerusaalemi kitegeeza ekifo kya kabaka ow'ettendo ow'enjawulo naye nga kya mu mwoyo. Kati mu mwoyo ekifo kya kabaka ow'ettendo ye Yerusaalemi. Y'ensonga lwaki Yesu yagamba ngenda baweereza omuyambi naye musigale mu kibuga, ng'ategeeza munda mu mwoyo, kuba awo we wali ekifo kya kabaka ow'ettendo. Naye ekifo ekyo kya mwoyo era n'obwakabaka bwe si bwa nsi eno. Era omukyala oyo ye yali akimanyiiko kuba olaba Yokaana 4:25, omukyala oyo yagamba nti basuubira Kristo okujja era yajja obbabuulira buli kimu, naye nga tamanyi nti oyo ayogera naye ye Kristo atuuse amulaga ekyokkola. Era wano luno olutalo lwalinga nnyo lw'amaanyi kasita wayogeranga ku yeekaalu, ku kanisa. Bannabbi bonna mu Bayibuli baafunanga okusomozebwa kw'amaanyi buli yayogeranga ku kanisa, kubanga bakabona baalinga bamanyi bo bagenda kukuŋŋaanya ssaddaaka, bagenda kukuŋŋaanya biweebwayo, era nga bo bali mu bulamu obulungi ennyo nga bye-batunuulidde. Kati nga weeyogera kusinza mwoyo ne mazima, balaba nti ogenda kuggyawo we bafunira ne batamanya nti ate ekiseera kituuse ebintu bya Katonda abireetera mu mitendera, nti mu ndagaano enkadde kitaffe yatulaganga obubaka ng'ayita mu bannabbi. Kati ate mu ndagaano empya omwana we ajja. Kati ate omwana we asuubiza agenda otuwa omwoyo mutukuvu atusomese. Kati omwoyo omutukuvu atandika otusomesa ng'abongereza ku kiri eky'emabega, wabula ajja atubuulira ate ekisingako endagaano enkadde ng'eteekerateekera endagaano empya, n'endagaano empya ate nga eteekerateekera akaseera ke tugenda okutambula ne mwoyo mutukuvu. Bannabbi bangi bawakanyizibwanga nnyo. Katulabe ekyokulabirako nga Jeremiah. Bw'olaba mu Jeremiah chapter 7 okuva ku verse 1, Jeremiah ng'ayogera. Kubanga Jeremiah Katonda yamugamba, Jeremiah 7 okuva ku lusooka paka 11, Katonda agamba Jeremiah ku lunyiri olusooka, verse 1, chapter 7 verse 1, Katonda agamba Jeremiah, ekigambo kijja eri Jeremiah amugamba ayimirire ddala mu mulyango mu geeti mwe baali bayingira okuyingira mu kibuga. Katonda agamba ayimirire awo nga geeti eno yali egenda gye baasinzizanga. Katonda bwe yagamba Jeremiah wennyini woba oyimirira mu Jeremiah 7, kati wano ndi ku Lwakubiri, n'aga Jeremiah yimirira awo oyogere ekigambo, ogambe abantu muwulire ekigambo Mukama wa Yuda ky'ayogera, mmwe abayingira wano okusinza. Jeremiah yayogera n'abo abazze okusinza. Mu Lwokusatu n'abagamba bw'ati bw'ayogera Mukama ow'eggye. Mukama w'eggye aba ategeeza akulira bamalayika, Lord of Hosts, era Katonda wa Isirayiri. Jeremiah n'abagamba mukyuse enneeyisa zammwe ne bye mukola, olwo Katonda ajja bakkiriza era ajja baleetera okubeera mu kifo kino. Kati bo baali mu kifo naye ng'emitima gyabwe tegiriiwo. Jeremiah nga Mukama amutumye amugambe bakyuse enneeyisa zaabwe ne bye bakola. Kati olwaleero bantu bangi tusobola okubeera mu masinzizo naye ng'ebatugamba tukyuse, tuve ku njala eza plasitiki, tuve ku biviiri, tuve ku misono gy'ensi, tuve ku nnyimba z'ensi, ng'abantu ate ze baagala okusinzizaamu Mukama. Naye nga ne byava dda ng'abantu baagala byansi,
Mukama atuma Jeremiya nti genda oyogere nabo, yimirira mu mulyango oyogere abo abazze okusinza. Jeremiya yali ayogera ku bantu bazze kusinza be yali atunuulidde bw'ati nga ayimiridde mu mulyango mu geetu we bazze okusinziza. Mu Jeremiya 7 kati wano ndi ku Lwakusatu olwokuna lugamba Jeremiya n'agamba temukkiriza mu bigambo ebyo eby'obulimba nga mugamba nti yeekaalu ya Mukama, yeekaalu ya Mukama, yeekaalu ya Mukama. N'akiddamu emirundi 3 n'abagamba yeekaalu ya Mukama bye bino. Olwokutaano n'agamba singa ddala mukyusiza ddala amakubo gammwe ne bye mukola, we muba ddala ddala mulaga obwenkanya mu bantu ne balirwana, olaba akomyawo kwagala. Katonda kiri kyayogera era kyaliko. Olaba Yesu kyeyajja n'akkaatiriza okwagala mulirwana. Ekya Yesu tekyawukana ne kino Jeremiya kyayogera. Wano Jeremiya yali ayogera n'abantu bazze kusinza. Bo bwe baalabanga yeekaalu nga bakitwala ng'ekintu, era we bajja ku yeekaalu we babeera kugamba ne beefuula abeetoowaze, abeeyisa obulungi, naye ng'ate we bavaawo si bwe kiri. Kati bo ng'ekyo ekifo kye balabanga Katonda ali mu kifo ekyo kuganga bamanyi lwe bajja olwo beeyisaako obulungi ne balaga ku ngulu ne bakkakkana, naye ng'ate eri engeri gye beeyisaamu ne balirwana tebalina na bwenkanya mu bantu. Jeremiya 7 olw'omukaaga ne lugamba Jeremiya ng'ayogera n'abantu bano abali bazze okusinza n'agamba we munyigiriza abamawanga abo abatayinaako muzadde bamulekwa ne muyiwa omusaayi ogutalina musango mu kifo kino, n'abagamba temugenda nga mugoberera bakatonda abo kubanga ate kibakosa. Okusinza bakatonda abalala kye yali abagamba kwe kugoberera ebintu by'ensi, obulombolombo bw'ensi. Ng'olwaliro wonaabeera mu kanisa naye nga muli mu kuza zi birthday, muli mu ebintu by'ensi bye muwulira mu challenges, kati yakuyimba luyimba oluti amazina bwe gati ge bazina mu church. Okwo kwe kusinza bakatonda abalala. Byaliwo ne mu biseera bya Jeremiya. Katonda amutuma ku bantu bazze kusinza, tebali bantu b'ebweru. Yayimira mu mulyango atunuulidde abo abazze okusinza. Jeremiya bayogera nabo era n'abagamba bwe olw'omusanvu, Jeremiya 7:7 Katonda n'abagamba ng'ayita mu Jeremiya nti olwo nja baleetera okubeera mu kifo kino ku ttaka eryo ery'abajjajjammwe emirembe n'emirembe. Naye kino Katonda kye yali ayogera kyali kya mwoyo. Yali tategeeza ttaka erikwatikako, yali ategeeza bya mwoyo. Jeremiya 7:8 n'agamba mukkiriza, mulina okwegamba, baali balina okukkiriza mu bigambo eby'obulimba ebitagenda bagasa. Naye wano Jeremiya ayogera mu bantu abazze okusinza. Kakati kino kikuwa ekifaananyi nti already bo baalina enteekateeka yaabwe engeri gye baagala okusinza, naye nga eyawukanira ddala n'ekyo Katonda ky'ayagala. Ng'eyawukanira ddala n'ekyo Katonda ky'ayagala. Ng'olwalira amakanisa bw'ogalaba mangi, Sitaani byakola ekkanisa byekolera ddala ddala. Nga bw'olaba nti ab'ensi bwe baba bakuza ennaku zaabwe, ewa Sitaani ennaku zino ez'ensi ezimusinza, ewa Sitaani baziyita ntukuvu. Y'ensonga lwaki owulira ekigambo public holiday. Olwo olunaku teruba hole maaso ga Katonda. Ekyowulira nti holiday, olunaku nti luli holi, tosuubira nti holi bategeeza nti lwakuwummula. Bategeeza luli holi nti lutukuvu. Kuba Sitaani ye taata w'abalimba. Ate jjukira ye Sitaani yakuba sipeero. Sipeero kiva mu kigambo spelling, bakyusamu mu spelling katono n'eryoka efuuka sipeero. Kati ogamba nti public holidays, ewa Sitaani ziba nnaku nkulu. Era ewa Sitaani bajaguza nnyo Krismasi, Easter, ewa Sitaani bajaguza nnyo. Kati waabireeta ne mu kkanisa ne bajaguza, bali mu kusinza Katonda gwe batamanyi. Kati ffe abali mu Kristo ebyo tetulina bigoberera. Kuba ezo ennaku n'amabaala gajjuza, ne kwegamba buli omu waali n'ab'amasabo nabo bakola emikolo.
n'abamadiini gonna oba bayindi oba basinzaani oba bahindu oba abasinza budo oba bonna bajaguza wamu n'ensi yonna. Kati weebuuze ekitangala kyakwatagana ddi kikuze olunaku lwe lumu n'ekizikiza? Ebyo bya nsi, era Kristo ye teyali kuzizza ebyo. Y'ensonga lwaki olaba ezo ennaku ensi esanyuka, sitaani asanyuka, obubenje bugenda kweyongera, kuyiwa musaayi. Era ennaku ezo ez'okujaguza olaba nti ekkanisa ey'ensi ekwatagana n'ensi ne babeera kimu. Ekkanisa nga bweyetegekera Krisimansi, n'abasiraamu bwe bagyetegekera, n'abaki kwolwo sitaani n'asanyuka. Kuba ewuwe ezo ennaku baziyita ntukuvu. Ab'ensi nga bakola konsati, kuŋŋaanya ssente, n'ab'ekkanisa bakola konsati. Naye ng'oli tayinza wadde okutunula mu dictionary alabe naye konsati kitegeeza ki? Konsati kitegeeza ndagaano. Kati weebuuza endagaano oba ogikola n'ani era nga mulagaana ku ki? Kebera mu dictionary oba kinoonyerezeeko amakulu gaakyo n'emitendera gye kikolebwamu. Obutamanya tebukugisaako musango. Dimoni kitegeeza alumiriza. Sitaani agenda kulumiriza ebibye. Sitaani agenda kulondoola ebyo bye yatandika. Olwaleero ensi egenda tusekerera, etuyite buli kimu amannya geeyagala, mwe mwagala kukisuula kanisa, bagenda tuyita buli kimu. Naye sitaani agenda kulondoola ebibye. Olunaku omuntu lwagenda okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ali yekka amaaso ga Katonda, bw'aba yagoberera ensi, alibeera mulabe wa Katonda. Era ebigambo birivaayo, ebyawandiikibwa birikomezaawo. Buli agoberera ensi, ayagala ensi, yeefuula era abeera ku ludda olw'omulabe wa Katonda. Kubanga ensi egendera kusanyusa abantu. Abantu bangi ekibatwala mu buweereza bungi, tebaagala kunyiiza musumba. Naye si Katonda, wabula tebaagala kunyiiza Kristo. Kubanga singa sigamba nti batya Katonda naye batya musumba, musumba anaalaba atya nga ndi bwe nti? Musumba naye beebuuza Katonda ye anaakiraba atya? Omuntu ayinza n'okubanga yeetaaga okugenda okulaba omuntu nga mulwadde, oba yeetaaga okugenda okukyalira omuntu mu kkomera, naye n'atya n'agamba bannaye musumba anaalaba atya nga sizze ku kkanisa? Bishopu anaalaba atya? N'oteebuuza ate Kristo ye anaalaba atya ng'olese oli agenda okuzaala ali lubuto, talina buyambi, omulese odduse kuba otya omusumba, banaalaba atya nga tewalabiseeko, ng'omusumba teyazze? Ye waanakkubira essimu ogenda mugamba ki? Kati ekyo nkubuulira nti abantu bali mu kutya bantu, si Katonda. Naye bw'obanga otya Katonda, atandika okukukulembera okole emirimu ye gye yalikoze. Kubanga ekkanisa y'ensi esinziza mu mubiri era eyagala bya mubiri, byambalo, ndabika. Kyova olaba Yesu yayogera mu Matayo, olaba Yesu yayogera mu Makko 7:7 n'agamba munsinziza bwereere. Ng'ayogera n'abo abali bazze okusinza, abawandiisi b'amateeka, bakabona, n'abagamba munsinziza bwereere, mwava ku tteeka lya Katonda. N'abagamba bali mu kwoza bikopo na sowaani, nga kyategeeza nti batunuulidde bye baliiramu emmere ebyokungulu naye ne batatunuulira mmere. Ng'emmere ya mwoyo, bo batunuulidde guno omubiri gwe basuubira okuvaamu emmere ate gwe baagala okusanyusa n'okulongoosa. Nga bo ate be batunuulidde. N'olw'ensonga eyo bantu ba Katonda abalungi, kati ffe tufeeyo nnyo ku ekyo Katonda ky'ayagala. Tufeeyo nnyo ku ekyo Kristo kye yalikoze. Era buli ky'oba okola weebuuze Kristo yalikoze ki? Ekyo ky'okola ne Kristo kye yalikoze, ekiseera kiweddeyo. Kijja kwewuunyisa nnyo okutuuka mu maaso ga Mukama nga wali osinza mulabe, nga wali osinza kizikiza, naye nga tewamanya. Kijja kwewuunyisa nnyo. Kubanga okulabula tufunye kungi nnyo, okulabula tufunye kungi nnyo.
ffenna tetuli kyekimu. Ekigambo kya Katonda we kijja nsigo, naye Yesu yannyonnyola nti ekigambo kye ensigo, naye nannyonnyola ensigo zino tezigenda kukula kyekimu. Matayo 13 tandikira ku 19 ogende paka nga 23 awo. Waliwo ensigo ezaagwa mu maggwa, n'agamba abo be bafuna ekigambo kya Katonda, naye okweralikira kw'ensi n'obulimba ne biremesa ensigo eno okuvaayo, ekigambo kya Katonda mu bo okula. Kati ng'ekigambo kijja mu bo, naye olw'ebyokwegomba by'ensi n'obulimba ekigambo ne kikomaawo. Kakati ate abo waliwo ekyenjawulo kwabo, kuba waliwo ensigo ezagwa awali amayinja, bifo ebirimu amayinja. Yesu n'annyonnyola nti abo be baaniriza ekigambo n'essanyu, naye ne bataba na mulandira kuba egudde ku jjinja. Ensigo ku jjinja tefunamu mirandira. N'agamba bano baaniriza ekigambo n'essanyu, naye okugezesebwa we kujja olw'ekigambo ne bawulira nga tebasobola kugumiikiriza, ng'ekigambo bakyaniriza, naye okugezesebwa we kujja ne bamugamba va ku kino va ku kiri, n'awulira ng'ate awo tekisoboka. Kati ffenna tuli banjawulo, kisinziira ekigambo kya Katonda mu ggwe kyakula. Ensigo yagwa mu ggwe, ekigambo kya Katonda ensigo yagwa ku ttaka ggimu, yagwa mu maggwa, yagwa wali mayinja. Ate Yesu n'agamba nti waliwo n'ensigo ezagwa ku ttaka eddungi, bebo abawulira ekigambo kya Katonda, n'agamba ate ne bakitegeera, ne babala ebibala. Ate nabo abaabala ebibala waliwo abaabala ne bavaamu 100, abalala 60, abalala 3. N'olw'ensonga tetuli kyekimu, naye njagala otunuulire nnyo ensigo ezaagwa mu maggwa. Ensigo ezaagwa mu maggwa njagala ozitunuulire nnyo, kubanga we tulabanga mu Makko 4:19 awo ojja kulaba nti n'obulaba Matayo 13 tandikira nga 19 bano. Kale katusome Makko 4:18 awo ojja kulaba nti ensigo zino zaagwa mu maggwa. Wuliriza bulungi wano, ensigo kye kigambo kya Katonda, naye ekigambo kya Katonda bwe baakifuna olw'okwegomba by'ebintu by'ensi n'obulimba n'ebyobugagga, ekigambo ne kitabala bibala. Kati bano be bawakanya ekigambo kya Katonda kubanga tebakitegeera. Y'ensonga lwaki Yesu ayogera n'agamba oyo atategedde lugero luno tasobola kutegeera ngero ndala. Bw'osoma mu Makko 4:13 Yesu ayogera n'abagamba nti bw'oba totegedde lugero luno onaategola otya engero endala zonna? Bw'oba luno tolutegedde, Makko 4:13 Yesu agamba nti bw'oba totegedde lugero luno olwo olitegeera otya engero endala zonna? Nga kitegeeza olugero luno bw'oba tolutegedde nti ffenna tuli banjawulo, waliwo abaaniriza ekigambo, naye ekigambo muffe y'ensigo, naye ekigambo muffe buli omu bakifuna mu ngeri ya njawulo. Waliwo abakyaniriza mu bo, naye olw'ebyokwegomba by'ensi ne bakireka. Kati gwe bw'oba omanyi ekigambo mu gwe kyagwa ku ttaka eddungi n'okitegeera, kubanga ekyenjawulo ku kigambo ekyagwa ku ttaka eddungi agamba baawulira ate ne bategeera. Kati bano abalala bonna baawulira, abalala bakyaniriza, naye bano okka ettaka eddungi we wali baakitegeera era ne babala ebibala. Naye n'ababala ebibala abalala muvaamu 10, abalala 60, abalala 3. N'olw'ensonga eyo abo b'obuulira ne bawakanya ekigambo teweeraliikirira, totya, kubanga tebakyawa ggwe, bakyawa Kristo. N'ekirala ekigambo ekiba kyayingira mu bo olw'ebyokwegomba by'ensi, olw'obulimba bw'ensi, ebyo ebyokwegomba by'ensi nga ge maggwa agaalemesa ekigambo okukula. Kati gwe tolina kweraliikirira, gwe leka ekigambo mu ggwe kigwe ku ttaka eggimu owulire ate otegeere, kubanga Yesu atunnyonnyodde mu Makko 4:19 ne 18
n'annyonnyola nti olw'ebyokwegomba by'ensi n'obulimba bw'ensi n'ebyobugagga ekigambo tekyasobola kukula. Gano ge maggwa agalemesa ensigo eno okukula. Naye tulaba mu Yokaana 3:19 ng'alabula ng'agamba omusango gwe guno, ekitangaala kizze mu nsi, abantu bagadde ekizikiza mu kifo ky'ekitangaala. Ogwo gwe musango. Ekitangaala kizze naye basazeewo kutwala kizikiza. Ekitangaala kizze naye basazeewo kutwala kizikiza. N'ayongerako kubanga ebikolwa byabwe. Bantu ba Katonda abalungi, abawakanya amazima obuzibu buva ku bikolwa. Oli tayagala kuleka njala za plasitiiki, oli tayagala kuleka biviiri, tayagala kuleka mpale. Kakati igombulira nawakana, totya, teweeraliikirira. Kristo atulabudde. Yokaana 3:19 n'agamba omusango gwe guno, ekitangaala kizze mu nsi, abantu bagadde ekizikiza mu kifo ky'ekitangaala. N'agamba olw'ebikolwa byabwe. Kati gwe awulira ekyo munda mu ggwe nga ddala oyagala kugenda mu ggulu, kkiriza oleke ebintu ebyo osobola okukula, kubanga ago ge makubo sitaani gagenda okuyitamu. Kuba ne sitaani naye awandiika, amanya nti omuntu ono obunafu bwe buli wano. Tayagala kuleka mwenge, tayagala kuleka njala za plasitiiki, ayagala kukyusa buviiri aggyeko kano ateekeko kali. Sitaani naye amanya nti maaso ga Katonda alina kyagenda okulumiriza. Kubanga ffe ng'abantu gw'osobola okugamba nze nkolako kino kyokka, nkolako kino, naye omulabe sitaani singa anaavaayo ng'ekiseera kituuse eky'okuva mu bulamu bw'ensi, sitaani n'avaayo n'alumiriza nti oli wuwe, gwe ng'obadde osiiba mu kyaki naye ng'omanyi kimu, gw'osala kaati ya mariini naye nga teweebuuza mariini mazzi, kati ate bikwataganira wa? Era obeera otya owuwe? Bantu ba Katonda balungi, ekigambo kino si kya buli omu. Ekigambo kino kyabo abaagala okumusinza mu mwoyo ne mu mazima, kyabo bokka bokka abagenda okubikkulirwa baleme kutunula butunuzi ku ebigambo eby'okungulu, naye nga bagenda kubikkulirwa. Kubanga Mukama atulabudde mu ngeri nnyingi nnyo. Mukama atulabudde mu ngeri nnyingi nnyo n'atugamba nti tuli mu biseera ebisembayo. Tuli mu biseera ebisembayo. Era tulaba ne mu kitabo kya Timoseewo 2:3 atubulira nti tuli mu nnaku ezisembayo. Abantu bagenda kuba beeyagala bo nga beeyagala bo. Kati abantu bangi okugaana okuva ku bye bakola ebyekizikiza kubanga bo beeyagala, beeyagaliza. Ate nga Kristo yagamba omuntu alina okuba nga mwetegefu n'okukyawa obulamu bwe ye nga ye. Timoseewo 2:3-12 Mukama n'atugamba nti abo bonna abatambulira mu Kristo bagenda kubonyaabonyezebwa. Abo bonna abali mu Kristo, nga ddala oli mu Kristo, munda mu mwoyo, ogenda kubonyaabonyezebwa. Timoseewo 2:3-12 ekyo obeera ng'okisuubira. Totya, teweewuunya nga famire, abooluganda, ab'emikwano nga bakukyukidde. Kubanga Mukama atubulidde Timoseewo 2:3 n'agamba bagenda kuba baagala nnyo ebintu eby'okwegomba n'okusinga Katonda. Kati gwe oba obivuddeko, ovudde ku njala eza plasitiiki, oli nga azaagala nnyo, osuubiramu n'atambula wamu. Tokiraba nti buli lwakutunuulira gwe nga tozitaddeeko, tokiraba nti gw'obeera bujulizi ate oba omusalira omusango munda mu ye ti atambulira mu kikyamu. Buli lwakutunuulira tolaba nti kimulumiriza muli. Kati gwe singa oba ovudde kunywa omwenge naye ng'okyatambula n'oli agunywa era agulemeddeko era aguwolereza, tokimanyi nti buli lw'obeera naye munda muli kimulumiriza nti ye ali mu kunywa omwenge akola ekintu ekikyamu ate gwe wakireka? Ekyo nakyo kirowoozeeko. Era Timoseewo 2:3-13 era Mukama atulabula
nti bajja kubeera babi n'okusingako mu bulimba ne mu kulimbibwa. Kiri mu Timoseewo 2:3-13. Ebyo byonna tulina okuba nga tubisuubira. Naye newankubadde bajja kubeera mu ebyo n'obulimba, tebagenda kulekeraawo kusoma. Bagenda kwongera okusoma Bayibuli, bagenda kwongera okusoma ebyawandiikibwa, bagenda kunyiikira okusoma. Naye gye banaakoma okusoma, tulaba Timoseewo 2:3-7 awagamba nti bagenda kuba nga basoma naye nga tebalituuka ku magezi ag'amazima. Ey'Oluzungu egamba ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Kubanga oli wagaana ng'ekyokulabirako, oli wagaana okuva ku mwenge n'agaana okuva ku njale za plasitiki, agenda kusoma Bayibuli emisana n'ekiro naye talituuka ku mazima, kubanga kino kyalemezzaawo kye kimuzibya amaaso okulaba. Y'ensonga lwaki Mukama atugamba Timoseewo 2:3-7 bagenda kusoma obutakoma naye tebalituuka ku magezi ag'amazima. Era ne mu Bubuulizi 12:12 tujjukire era nawo tubuulirwa nti okuwandiika ebitabo tekulikoma, wabula kugenda kukola nnyo okwoya omubiri. Kati okusoma ko bagenda kusoma obutakoowa, okusoma ko bagenda kusoma. Naye ng'era wookiraba mu Bakolinso 2:3-6, ffe tugenda kuba tugoberera omwoyo nga bagoberera ennyukuta, nga bagamba ekyawandiikibwa kigamba bwe kiti, kale ate ffe nga tuwulira emwoyo ate kyatugamba, kale ate omwoyo ng'atugamba ekisukka ku nnukuta. Nga Yesu we yamanyanga ekyasinganga ekyasukkulumanga ku ekyo Abafalisaayo kye baali bamanyi. Era bwe tunaakoma okwogera amazima, bangi bagenda tufuula balabe baabwe. Nga olaba mu Bagalatiya 4:16 Pawulo n'agamba Abagalatiya, kati nfuuse mulabe wammwe olw'okubabuulira amazima. Bagalatiya 4:16. Kuba ne Pawulo yafuna okusomozebwa kungi nnyo, era nga kwavanga kwabo abatunuulidde ensinza ey'omu mubiri so ey'omu mwoyo. Pawulo ng'ababuulira nti naffe twali tukyali bato mu mwoyo, naga naffe twatambulanga olw'ebyo eby'ensi. Bagalatiya 4:3 ng'agamba bwe twali tukyali bato twali tukwatiddwa mu busibe olw'ebintu by'ensi, nga kwe kuli ensinza ey'ensi. Ebikola by'Abatume 17:24 Pawulo n'agamba nti Katonda eyakola ensi era nga ye Mukama w'eggulu n'ensi, n'abagamba nti tabeera mu yeekaalu eyazimbibwa n'emikono. Ng'olwaleero bwe kiri bwe tukiddamu, era abanaatuuka mu ggulu ojja kwewuunya nga okusomozebwa kw'oyiseemu bye bakubuuza, nga bye baabuuza ne Pawulo, bye baabuuza ne Peetero, bye baabuuza ne Timose, kwegamba ojja kutuuka olabe nti omwoyo eyali mu bali era yabadde mu bano. Olabe nti okuviira ddala ku Kayini omwoyo eyamulimu ye yali mu balala bonna, ye yali mu Goliyaasi, ye yali mu Juda Iskariyoti. Olabe nti omwoyo y'omu ye yali mu Bafalisaayo, ye yali mu bawandiisi b'amateeka. Kubanga ebibuuzo bye babuuza nga bye bimu, nga ne ansa bano gye baddamu kye kimu. Kati wano olaba Pawulo, Bikola by'Abatume 17:24 Pawulo agamba nti Katonda yatonda eggulu n'ensi era nga ye Mukama w'eggulu n'ensi, tabeera mu bizimbe, tabeera mu yeekaalu eyazimbibwa emikono. Olwaleero ekyo era kye tugamba abo bakabona b'ensi abafuula kyaki bizinensi n'abaweereza abalina enkolagana n'abasumba n'obuweereza nga sina Kristo, tubabuulira nti ebyo ebizimbe Katonda taliimu, ali munda mu gwe yeekaalu. Kubanga bangi batunuulidde pulogulaamu za kyaki, batunuulidde bye bagenda omubiri guno lwe baguteeka mu ttaka y'enkomerero y'enkolagana n'omuntu ne pulogulaamu za kyaki zonna. Kati olwo enkolagana ye ne Katonda ku olwo y'eriggyibwayo eriba enkulu, si nkolagana na musumba. Kubanga omusumba ye
akubuulira kujja gy'ali kuba omusumba ye bangi abasumba ekigendererwa kujjuza butebe kuweza abantu bangi kubanga bo babeeramu oluusi okuvuganya ani alina kyaki ennene ani asinga abantu era omusumba akwagala okuŋŋaanira wuwe naye waalabira nti tokyakuŋŋaanira wuwe alaba nga kati omugaso gwo guweddewo naye ng'ate singa abadde akwagaliza genda mu ggulu yonna gye waalibadde oli yaalibadde afaayo okyali mu Kristo okyaliyimiridde okyali ku mazima kuba amazima ye Kristo. Tulaba mu Bikolwa by'Abatume 17:25 Pawulo ng'ayogera nti Katonda tasinzibwa mikono gy'abantu ng'alinga alina kye yeetaaga kubanga awa abantu bonna obulamu abawa omukka gwe bassa n'ebintu byonna. Bantu ba Katonda abalungi, ekiseera kiweddeyo. Kino ekiseera kya kusinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Abagenda okumanya amazima bagenda kuba batono, abagenda okugaaniriza bagenda kubeera batono ddala. Abagenda okumanya amazima batono, abagenda okugaaniriza bagenda kuba batono kuba kati tutegedde nti waliwo ekigambo kya Katonda bakyaniriza naye olw'ekwegomba by'ensi n'obulimba bw'ensi ensigo n'etakula mu bbo ekigambo kya Katonda. Kati Yesu Kristo atulabudde Makko 4:13 n'agamba bw'oba totegedde lugero luno olitegeera otya olulala. Kati atanaba kutegeera lugero olwo tugenda kukola tutya ate omunnyonnyola engero endala ng'ekyo kyokka tannakitegeera ate nga Kristo atubuulidde nti atannategeera ekyo alitegeera atya engero endala. Kubanga ekyo okitegeera ne gw'obuulira n'awakana munda mu ggwe towulira ng'abakulaga obukyayi. Manya ekigambo kya Katonda mu ye waliwo amaggwa agakigaanya okukula, okwegomba kw'ensi, obulimba, kubanga Kristo yatulabula ate n'atugamba n'abo abakkiriza ne bakyaniriza ne bakitegeera. Yatuteekerako n'otuteekerako nti ne bakitegeera. Kitegeeza waliwo abatakitegeera ate okitegeera yakikozesa kweza ensigo zokka ezaagwa ku ttaka eddungi eggimu. Era kyova olaba abaweereza ba Mukama bangi nga Jeremiya yafuna okusoomozebwa kungi nnyo ng'ayogera nabo. Abasumba ng'ayogera nabo Jeremiya yafuna okusoomozebwa kungi. Olaba Jeremiya 7:8 n'abagamba nti batadde obwesige bwabwe mu bigambo eby'obulimba ebitagenda bagasa. Era Jeremiya 7:9 n'abagamba munabba ne mutemula ne mukola obwenzi ne mulayira eby'obulimba ne mugenda ne musinza Baalu ne mugenda ne musinza bakatonda abalala be mutamanyi. Ate Jeremiya yali atunuulidde bantu bazze kusinza nga bayogera nabo nga kikulaga nti kivudde mabega ng'omulabe abantu abalaga ekifaananyi ekiringa ekitangala naye nga kizikiza kuba Jeremiya yali ayogera n'abantu bazze kusinza. Era Jeremiya 7:10 olaba Jeremiya 7:10 Katonda obubaka bwe yali amutumye n'abagamba mujje muyimirire nange mu nnyumba eno eyitibwa erinnya lyange. N'abagamba nti mujja ne muyimirira wano mu nnyumba yange eyitibwa erinnya lyange ne mugamba nti twasumululwa tukole ebintu bino byonna ebikyamu. Bajjanga bazze kusinza naye nga bo bagamba baasumulwa bakole ebintu byonna ebyo ebikyamu. Jeremiya 7:10 nga Jeremiya ababuuza olwo mujja ne muyimirira wano mu nnyumba yange eyitibwa erinnya lyange Katonda bye yali amutumye ne mugamba nti twasumululwa okukola ebintu bino byonna ebikyamu. Ng'abuuza kuba yali ayogera n'abantu abazze okusinza nga bagamba kati mujja ne muyimirira ne mugamba Katonda yatusumulula tuli baddembe okukola ebintu bino byonna. Jeremiya yali ababuuza ayogera n'abantu abazze okusinza, ayogera n'abantu b'ekkanisa. Era Jeremiya 7:11 n'abagamba eno ennyumba yange efuuse empuku y'abanyazi mu maaso gammwe.
Era n'agamba, Katonda n'agamba ng'ayita mu Jeremiya nti nange mbiraba. Bw'atyo Katonda bw'ayogera, nagenda ennyumba yange efuuse empuku y'abanyazi mu maaso gammwe, n'agamba nange mbiraba. Ne Katonda naye ng'agamba nange mbiraba. Ekyo ekigambo kya Katonda kiramu n'olwaleero nti mu maaso gammwe mulaba nti ennyumba efuuse empuku y'abanyazi. Kuŋŋaanya ssente, buli kye boogera kigendera kukuŋŋaanya ssente. Teri nnyo kulowooza ku muntu avudde mu bulamu bwansi, oba agenze mu ggulu oba mugeena, bw'agenda nga kikoma awo. Kati bino ebintu bivudde mabega. Sitaani yateeseteese ensi eno esinze ye nga balowooza basinza Katonda. Kuba Sitaani yateeseteese amadiini g'ensi eno. Sitaani yateeseteese enkola z'amadiini ne bamanya bano balina kukola bwe bati, bano bweyise bwe bati, ayagala okuzimba kyaki abalokole, abalokole bakola kino na kino na kino na kino, naye wabikola nga manya ekyaki eba ewedde. Naye nga tewali nkolagana na Katonda. Tulabe ebigambo Mukama bye yayogera, ng'ayogera n'abasumba ku Jeremiya, kubanga Jeremiya Mukama yamuwa obubaka obwogera n'abasumba, pastors. Era nga maaso eyo bwe naba maliriza message eno ngenda kwogerako ku kubatizibwa. Ngenda kuba njogerako ku kubatizibwa, era okubatizibwa buno okw'okunnyikibwa mu mazzi. Ababeera okumpi ku Ntebe Road mujja kumpeereza message inbox abanaasobola ku Sunday eno twogere. Tujja kuba twogera ku kubatiza kw'Omwoyo Omutukuvu, kw'omuliro, okunnyikibwa mu mazzi, era wajja kuba n'okubatiza. Kakati katwogere ku Jeremiya. Jeremiya Mukama yamuwa obubaka eri bapasita okusinziira ekyali kigenda mu maaso mu kiseera ekyo ku mulembe Jeremiya nga waali. Jeremiya 10:21 n'agamba nti bapasita bafuuse bali mu kweyisa ng'abatali bantu. N'agamba kwegamba ey'Oluzungu egamba pastors have become, they are treating people inhuman. Bali mu kuyisa bantu ng'abatali bantu bapasita. Era n'agamba endiga zigenda kusaasaana. Jeremiya 12:10 n'agamba nti bapasita bangi basaanyizaawo ennimiro ye. Kubanga ennimiro ya Mukama ayogera waasimba ensigo, kye kigambo kye. Kitegeeza emitima gy'abantu bagyonoonye. Terikyali ttaka ggimu kusimbamu kigambo kya Katonda kuba y'ensigo. Jeremiya 12:10 nga agamba nti abasumba boonoonye ennimiro ya Mukama. Balinyiridde wansi w'ebigere byabwe, ettaka eddungi ne lifuuka eddungu. Jeremiya 23 okuva ku lusooka paka ku lwokubiri. Jeremiya n'agamba zibasanze abo abasumba, zibasanze abo abasaanyaawo, abaleetera endiga okusaasaana. Jeremiya 23 olusooka paka ku lwokubiri agamba zibasanze. Ebigambo bino tubyogera kuba si bya mulembe guli gwokka, n'olwaleero ebigambo ebyo biramu. Era Jeremiya 3:15 Mukama agamba Jeremiya nti ndibaweereza abasumba okusinziira ku mutima gwange, abo balibaliisa amagezi n'okutegeera. Muwulidde emmere Katonda gy'asuubiza. Jeremiya 3:15 ndibaweereza abasumba ng'omutima gwange bwe guli, abalibaliisa amagezi n'okutegeera. Kitegeeza amagezi n'okutegeera mmere ya mwoyo, era ng'ebyo biri mu Kristo. Ekyo kiraba mu Isaaya 11:2 nti omwoyo wa Kristo yavamu omwoyo w'amagezi, ow'okutegeera, ow'okubikkulira, ow'okutya Mukama. Era abantu ba Katonda abalungi, gw'ayagala okutambulira mu mwoyo ne mazima, amaanyi gonna gateeke ku kumanya Kristo, enjigiriza ya Kristo. Akola atya mu ggwe, ajja atya mu ggwe. Kubanga Kristo ly'ekkubo lyokka eritwala ewa Kitaffe, era mu Kristo mwokka we tumanyira Kitaffe. Y'ensonga lwaki olaba mu bbaluwa ya Yokaana 2
Essuula 1:9 agamba nti oyo yenna akula nga tali mu njigiriza ya Kristo talina Katonda. Oli yenna singa agamba nti ali mu kukula mu mwoyo naye nga talina njigiriza ya Kristo, wano batulaga nti talina Katonda. Kuba enjigiriza eri emu gye twongera okukula eyogera ku Kristo, engeri gy'akulamu ffe. Olwo etuzze wali mu Befeso 4:13 Kristo agenda kukulamu ffe paka ku kipimo n'ekigera kye. Kristo agenda kukulamu ffe era nga Kristo gwe mugaati ogwa Katonda, ye mmere eyo eyogerwako mu Yokaana 6:33, ye mmere eva mu ggulu era ewa obulamu. Naye nga obulamu ebukuwa owuliriza n'oyaniriza n'otegeera. Kuba waliwo atawuliriza, waliwo atayaniriza ate nga tagenda kutegeera. Kuba ekigambo we kijja waliwo ekigwa ku ttaka eggimu. Kuba ekigambo kya Katonda y'ensigo, waliwo ekisanga ettaka eggimu, waliwo ekigwa ku lwazi. Kati kuba ekigwa ku lwazi ate kyo tekisimba mirandira, kitegeeza kivaawo mangu. Kati bino ebigambo gwe wuliriza n'omutima gwe bisobole okutuula munda mu ggwe. Era okimanye nti ebigambo bwe biti buli lwe tubibuulira tujjukira ekyo ekyogerako mu Yokaana 7:7, eno ensi tegenda kukyawa ggwe wabula ekyawa Kristo, kubanga Kristo awa obujulizi eri ebikolwa byabwe ebibi. Omuntu bw'aba akuwakanya totya, takyaye ggwe, akyaye Kristo, kuba Kristo mu muntu oyo munda alumiriza ebikolwa ebibi. Kiri mu Yokaana 7:7. Oli waba akukyawa, oyogera ku kunywa omwenge, oyogera ku kino, oyogera ku njala eza plastic, oyogera ku biviiri, takyawa ggwe. Kristo yatulabula Yokaana 7:7 nti ensi tesobola kukyawa naye ekyawa ye. Yagamba ensi tesobola kukyawa wabula ekyawa nze. N'agamba kubanga nnumiriza ebikolwa ebibi. Kati ye yalumiriza omuntu oyo munda mu ye. Kati omuntu oyo n'awulira nga tayagala kukusemberera, takyagala kubeera kumpi naawe, kubanga ayagala abeera eri gy'anaanywera omwenge nga tawulira ntiisa yonna. Kati Kristo y'aba alumiriza. Kati omuntu aba takyaye ggwe. Ekyo kye kiri mu Yokaana 7:7. Era kuba tujjukire Kristo ayogera Yokaana 9:39 n'agamba azze olw'okusala omusango, azze eri ensi, abo abatalaba balabe, abo abalaba bafuuke bamuzibe. Kakati oyo abadde agoberera ng'ali ku puroguramu za kyaki zokka talina nkolagana ye ng'omuntu ne Kristo, awulira ebigambo bino n'anyiiga, naye ate gy'akoma okunyiiga waliyo ababyaniriza ne balaba ne bagamba ekitegeeza bulijjo ekkubo tukutte lino. Kati abo ne balaba. Kale ate bagenda okuwulira bwe badde basuubira nti balaba, ate bo nga tebabirabirako ddala, nga kitegeeza be bamuzibe. Kyekyo Yesu ky'ayogera mu Yokaana 9:39 nti azze olw'omusango, abatalaba balabe ate abalaba bafuuke muzibe. Abalaba okufuuka bamuzibe tekitegeeza Yesu yajja kubaziba maaso, wabula yajja bw'atuzibula amaaso tulyoke tulabe nti bulijjo be tulooza nti balaba tulyoke tutegeere nti weewaawo bamuzibe. Bantu ba Katonda abalungi, tujjukire nti Yesu Kristo yajja mu nsi gye yakola ye ensi gye yakola, ensi teyamumanya. Kiri mu Yokaana 1:10. Yali mu nsi, ensi ye kennyini gye yakola, ensi yakolebwa ye, naye ensi teyamumanya. Era atulabula n'atugaya Yokaana 15:19 n'agamba singa mwali ba nsi, ensi yali yagadde abaayo, naye olw'okuba temuli ba nsi, mbalonze okuva mu nsi, n'olw'ensonga eyo ensi ebakyawa. Bino mbibuulira ggwe ali mu kwebuuza, naye lwaki embeera eri bweti? Lwaki bano tebanjagala? Lwaki bali banjogerako bwe bati? Lwaki bano banneeyawuddeko? Baasooka kweyawula ku Kristo. Omwoyo eyali mu bali abaakomerera Kristo, era ye mwoyo y'omu akyalondoola abo abali mu Kristo era babe nga beeyawula. Ffe tugoberera Kristo, kye yayitamu kye tugenda okuyitamu. Y'ensonga lwaki yatulabula.
katulina okubeera abeegendereza. Yensonga lwaki yatulabula. Era bangi bagenda kusoma, basome Bible misana na kiro, basome bagimaleko, baddemu emabega bagimaleko. Naye nga Mukama atulabudde Timoseewo ekyokubiri 3:7 nti bagenda kusoma naye tebalituuka ku magezi ag'amazima. Era ne mu Mubuulizi 12:12 n'atugamba okuwandiika ebitabo tekulikoma. Era okusoma ennyo kugenda kukola kinene okwoya obwongo n'omubiri. Era Bakolinso 2:3-6 atugamba ffe tetuli baweereza bannukuta wabula ab'omwoyo. Kati ffe wowulira ekigambo owuliriza Kristo munda mu ggwe ng'ayita Mwoyo Mutukuvu ki ky'agamba? Kuba ye mubuulizi, ekyo ky'owuliriza yakikudira mu mutima gwo n'okitegeera. Era tobeerawo ne weebuuza nti naye kaakati ekigambo kino oli lwaki takitegedde? Teweebuuza kintu ekyo n'ogamba naye kati ate ono ye nga takitegedde ate gwe okitegedde. Ddayo mu Matayo 13 soma 19 paka 23. Yesu ng'annyonnyola ensigo omusizi ze yasiga n'agamba ensigo eyagwa ku ttaka eddungi be abaawuliriza ate ne bategeera. Naye n'agamba waliwo ensigo ezaagwa ku lwazi, baawuliriza ne baaniriza ekigambo n'essanyu naye tebaasimba mirandira. Era okugesebwa bwe kwajja olw'ekigambo ne babivaako. Kale ate ne wabaawo n'ensigo ezaagwa mu maggwa, bo ng'ekigambo baakiwulira naye olw'ebyokwegomba by'ensi, olw'obulimba bw'ensi, ago ge maggwa agaalemesa ekigambo okukula, ensigo okukula. Kati teweebuuze ono lwaki takitegedde, weebuuze ali ku nsigo eriwa? Ettaka eggimu, olwazi, oba eri mu maggwa? Kubanga ekyokutegeera Mukama akitulaze ku nsigo ezaagwa ku ttaka eggimu lyokka. Abalala baawulira ne baaniriza n'essanyu, olw'obutasimba mirandira ne bakivaako. Abalala ne bawulira naye olw'okwegomba w'ensi n'obulimba nabwo ekigambo ne kitakula. Kati teweebuuza gw'oba wakitegeera. Okutegeera batulaze kuli ku nsigo ezaagwa ku ttaka eggimu. Era Yesu n'annyonnyola n'agamba ekigambo kya Katonda y'ensigo. N'olw'ensonga eyo tolina kwewuunya, kuba abantu bagenda kubeera babiri nga batambula, omu atwalibwe omu asigale. Abantu bagenda kuba beebase ku buliri bumu, omu atwalibwe omu asigale. Abantu bajja kubeera mu nnimiro babiri, omu atwalibwe omu asigale. Oyagala kubeera ku baliwa, anaatwalibwa oba anaasigala? Era ki ky'okozeewo okulaba nti ojja kubeera ku oyo ky'oyagala, oba okutwalibwa oba okusigala? Bantu ba Katonda balungi, kituufu bangi bagenda tuyita balabe olw'okubabuulira amazima, kubanga Pawulo yakyogera Bagalatiya 4:16 n'agamba bannaye nfuuse mulabe wammwe olw'okubabuulira amazima. Kuba ffe tulina okubuulira ekigambo nga tetunoonya mikwano, tetunoonya bantu bangi nti twagala kujjuza Kanisa, twagala butebe, tetunoonya nkweza abantu bangi banawaayo 10. Ffe tubuulira mazima nti n'oba ovudde mu bulamu bw'ensi olunaku olw'enkya omanya nti Mukama amazima nze ge njogedde. Mwebale kuwuliriza, Mukama bakuume. Era nga maliriza tujja kuba tugaba n'obubaka obwogera ku kubatizibwa. Nja kuba mpeereza audio eyogera ku kubatizibwa. Era ababeera okumpi ku Ntebe Road musobola inboxinga, kubanga Sunday eno, after tomorrow Sunday eno, zijja kuba ennaku z'omwezi nga zijja kuba oba 26 wewati simanyi bulungi, naye nga leero Lwakutaano, kati njogera ku Sunday. Gye njogerako kuba kati tuli mu mwezi gwa 10/2024. Njogedde ennaku z'omwezi olw'abo baliwulira audio maaso nga wayisawo n'emyaka, baleme kusuubira nti njogera ku Sunday ejja. Njogera mwezi gwa 10, Sunday mwezi gwa 10, kati njogera ku Sunday weekend eno egenda okuba mu 26 mwaka 2024. Abali kumpi musobola okuinboxinga ne mbabuulira banaasobola okujja
ne twongera okuyiga ku baptism bya bwereere, teri kusasula. Mukama abakuume, mwebale kumpuliriza.